nze waswa Emmanuel muri mutya buli omuji osinzira we bayakaddeko wekola kyamanyi okubanga otugobera mwana mbalamusizaako ne mbabuuzaako ne mbatumirako muli mutya agamaki Patrick okuva ku West we bayita Westlands Westlands e Kenya I think so. How you doing? Yeah, okuva e Westlands a Vala roli otya oli Mombasa. Yes, let me hope you're fine. Ani omulala abaranja babuza kasabo babuzi zako katandikireko ku people power abakoze omwekalakaso ogwasibiza people power munaana Bobi Wine wako yokwekalakasa akoze leero naye nga kwatandika ggulo okwekalakasa kuno kutegekeddwa bannaffe aba people power nga bakuyita No Nedda protest. No Nedda protest eno yatandikibwa bannaffe abali mu opposition okuli Bobi Wine ne banne ng'ekigendererwa kya buli ssaawa musanvu abantu bakwate amasepiti n'ebikopo n'amajiiko banandika okuba po muba muyimba twagala mbere po okitegeera buli ssaawa musanvu weziwera kwata esepiti yo mu lujjalwo tandika okuba twagala ki twagala mmere ye protest eyo No Nedda Bobi Wine jalese ne banda abantu baba okusobola okuba nga mbu bakubira gavumenti omulanga n'okugizuukusa so that esobola okuba nga eresponinga towards ebyo ebiganye eresponinga towards omulanga gwabantu okusinza ku beliefs eziriwo kigambibwa nti abantu tebali bulungi generally ne bwoyitire ku ground gyetubeera mu Baka Plaza ebintu tebitambula bulungi erina katono n'olwekyo bano ba Bobi Wine si bamativu n'enkola ya gavumenti gyeyiseemu okugaba emmere kisooka gavumenti bagigaba naye kigambibwa emmere teyabuna era eno ifo byetaatuuka n'olwekyo bano baalekeddeko kalangasa matchingi era bano bakwatiddwa wammanga okwabadde Eddie Musisi, Peter Waswa, Kato Paulo, Kibirige Emmanuel, Kadu Sadati, Chaze Muhammadi nani omulala bebo ne batuwalibwa ekitalya ku meere kumeere ekitala ne gyebaasidda pasitaliga liri awo ku MTN gye babasibidde mpaka ng'ennaku z'omwezi 22 ezijja kuba mmandi lwe bajja okuvaayo bwe bavaayo bagende mu kkooti babitebye lwaki baali beekalakaasa bano nga bakwatibwa ebeerawo ku omusango gusaliddwa leero ne babasiba ye Bobi Wine asibye mu kyaddondo ng'atalaaga nga yeekalakaasa think some of the pictures muzirabyeko ayitambwa yeekalakaasa yeye mmere twagala mmere mmere nefuuka mmere mmere koze mmere okay naye okwekalakaasa kuno ekisooka social distancing tebaddeyo kyekikulu mu byonna bw'aba covid ng'awaali awo mu kitundu ng'amakumi abiri bagenze ne covid olw'embeera ekoze ki ebaddewo kitegeera so akwekalakaasa fayini muyinza okuba mukwagala naye ate embeera mu tulisi yakwekalakaasa ya kubanga mujja kulola ate muffe n'embeera mwe tuli covid nageza tuyitamu ebyaddala nga si byalwali bino byetulimu mwali mwali aluma naye alikaluma kisagirize nekanayika ono ngaali sirias temujja kukyagala so amukulembeze nga Bobi saani musuubidde kujja kwekalakasa ku street nga naye akimanyi social distancing baagigaana enkungaana baazigaana kati wavaawo nekalakasa yabakulembedde okumenya amateeka gali aga ekisawo ayinza okwekalakasa ekintu ekituufu tewali mmere tewali ki is right naye wekiba nga batugana okuŋŋaana kate kati gwokulembedde okuŋŋaanya abatuze awo aliwo obuzibu wawetagana okwekenneenya ebintu ebimu so bwe kutyobwekwenobatasa katubasabire protest zaabwe zino zitambula manyi enneekalakaasa zino mu ggwanga ziroddewo nyingi woko waka tusimaa woko tuwaka oyo yaggwerawa waliwo ezaalingawo ezoolegulo ez'okufuuwa firimbi nga olizira ssaawa 11 watuga mufuuwa firimbi ne tufuuwa firimbi Museveni teyavaako ne tugenda muzaaba zita batya zino ez'okugugoba balina akagambo ke bakozesa mu luzungu defiance tugugube buli kye bagamba n'ogugoba ng'endiga ne tugugoba ne Museveni tugugubiramu tewali kye twafunamu kati ebintu bizibu just oluusi mulaba birabe ne musabira gavumenti yetereze lulabe kiddako